amujeba leko jemu kwa saga nyansu bila muli bulungi ngawe tumanyiti mugwanga matuna abanonyi ba maulire abatagwayo buli wabawe kyose kiba kisenga tibachitadde mu ngalo zawe kiba isabu binyo Rose Constructions kuziro musanvu munana munana kinana munyansavu mwe mucheta mutane kula kuja kuzima banonye ko mukwatage nabo ate bakubire plans ayi mani maybe dala ajja kumfuda ku Facebook wasemana tukogere ku mtia plots jangu kuze ploti every bitamulinga bili clear ona kula lero mchala manyikidwa ngazali hasan arudde ngatambulya musako za abantu bamye ya zali olabi ko ina silimu zali chuka cha kusena zali walinya mukavera abantu babiyogera yogera olokuba nti azenga abera mu affairs zo mukwano nyinji zali mu byafayo byalabika relationship za bademu za basajja tezika wansi wa munana abasajja abenja olo abemuze mtegera nga nasembye yo King B guyagama ti ali mufere Diamond Platinum na abalala bazayagadde omukutu ne batamanyi ne bemumanyi olokuwa Diamond na iye azenga engaging amba kuwachala benja ulo ono no no noli abatungaga nti zari akakakazi kwa kamsena zari chakoze kugenda ku Snapchat live najja testing kits za Slim yojali na tuzali South Africa najja testing kits ezo na akapima na akabira strips za testing kits nga wezikola na teka akantu clearly na akola clear indications mu camera ngesio neraba erawe kalaze nti ali negative bwato nakube nduru na asanyuka nnyo okwongera okulaga nti munange ye mulamu era bwato Zari Hassan nagaba na Uganda ndiyo kitiko kyobulamu n'obulwadde ali mukyala she is a very strong woman a file to make sure nti obulamu bwe bufibwako nnyo era agamba nti obulamu bwa prospecting nnyo ye kitiko kyobulwadde ngobo yekebeza chovula bayagadde akabere abatuga bano at a point bachakuga je tuli nti olaba ntonga Zari bemuloleza ebinji baso kutestinga wali negative kitegezo obulamu kya bay to busagiranga mu no mutugoloza ntali bulungi we sanga ali bulungi era nga ali very fine era nga ali very okay so Zari Hassan anyway kongs okubanga oli mulamu chama nyongero kwe ku matosi galenge chintu ochikuwa tutali runo